nkubuulire esaawa zino ningaali mu movie ate nga nange ndizannye kwe gamba. I cannot believe what's happening. Yokka bannabikaabye ne mbimala kakati sikyalina kyakkola naye nga nabadde mu town n'omukuumi n'avaawo nabadde avuddewo ne sisita wange ng'afulumyemu. And then what happened is that bwe namukubidde n'angamba this is happening yasanze waliwo truck ennene ya box body ng'etikka ebintu byonna ebyabadde mu nnyumba yabadde n'abaana abato ba siblings baffe abalala kyekyamuyambye ne babeera nga bamuwa access ng'era bano bayiyeewo abantu ba security ba time cop era nga n'omusajja yennyininyini abakulira mumanyi nga nze mumanyidde ddala era nga beetuuludde wano bonna n'obumotoka nze wenatuukidde naye nga ye yalabye omusajja gwe bayita Moses Ssenyonga era ng'akolera mwami Kasami era n'awulira n'essimu yamukubibbwa omukyala omu ennamba tugiina ng'amugamba nze Kasami nze kyangamba kyenkola basically nga bamugobangawo nga bafuluma n'agaana kuba yabadde n'abaana abato nga baleese bana abo aba time cop wenatuukidde era nga bakyaliwo ne wabeerawo nnyo wano akavuvungano between the villagers and the time cop people kubanga bagezaako kunwanirira kuzi babadde baagala mbutufulume tuve wano ne babagamba nedda ekyo tekijja kusoboka ne beegugungaawo abantu ne babalwanyisa paka bwe baagenze ne batuleka otherwise they had closed off the property yeah so yennaku gye ndimu gye sikusobola kukkiriza nti we had to break ne tuyingira bwe twayingidde ne tweyiya bweyiya how to spend the night.